balabi baffe abalungi abakacyumbaali mwebale kubanga mukyekubidde ku kyalo yaffe eno. Tubakubiriza tubagamba nti munnange tukyabaleetera ddala ebirungi ebinyuma era nga mwongere okusubscribinga n'okulayikinga n'okukomentinga. Ensonga zonna wano we ziggwera tewali kyekubira zireetanga bwe ziri n'ebigwa bitalaze. Okay, waliwo akamotoka ke tulengera wali kalimu olubbululu akawese ekkoona. Akamotoka ako kalimu omusajja mumpimpi bw'ati munene mukko alina ekiwalaata amanyikiddwa nga Bulani Wako omusoko omu. Simanyi oba maneja wange omulungi akusobola okukatuusaamuko wali babuulire abantu ebyafaayo ako njagala mbabulire ku byafaayo by'omukulu ali omu. Omukulu oyo yakava ekitalya, oyo ataddeyo omukono yakava ekitalya era ye mukulu gwe bayita Bulani Wako. In fact mu Uganda bwe twogera ku bantu abalina ebiwalaata tosobola mulekayo, webale kunzijukiza. Omukulu oyo abalina embiranye n'omukulu amanyikiddwa ng'Omulangira Ssuuna. Oluvannyuma lw'okubakwata n'abatwala ekitalya, Bulani Wako ye lwakuba nti bwe yavaayo omutwe ogumu gukyali kitalya oguli Kampala. Ekiwalaata kiri kitalya gw'enviiri omulimu dread guli Kampala. Naye Bulani Wako munaye towerabira nti yakuba oluyimba olwagoba Ssuuna Kampala Uganda. Naye bwe yagenda ebweru kigambibwa n'emmotoka gye yali ayina yali kiri awo bwekitewo ekito yagitunda yagiguza omuvubuka ekawempaawo. Omuvubuka oli kati agitwaliramu matooke. Yayeyo omuyimbi w'eggwanga yatwala banne mu kkooti kati emmotoka agizibula amatooke. Bulani Wako be bamu ku basajja abamuviirako ensasaga okuba nti bakola ki atunda emmotoka n'ava mu ggwanga Uganda. Musooke mugira mukyaliko mmale okukwata mukama wange tojjaako mukama wange tunaatera tubulako katono tuli wano kajjansi kale. So nga tuvuddeyo eyo tubadde tukyali ku mulamwa Bulani Wako n'Omulangira Ssuuna. naye bajjukize nno tuva kunona Judith kusaawa Entebe awo we tujja katono naye ke tusooke kimu ku kimu tonvuga speed. Kensooke ntumire ku mukyala amanyikiddwa nga Flora mukyalaani ezo tugendayo obanga ditacha simanyi tujja mudda ne Nimrod. Okay, tubadde tukyagenda alina amaanyi enaggulu awo. Nedda sewo tojja kuba musajja wange nga ndaba. Kale Bulani Wako omusajja Ssuuna, Omulangira Ssuuna munnange omukulu oyo gw'olaba kati ali eyo akola ki alina ekintu byakola ng'omukulu ono oyo ali ku kkubo bwe yava e Kampala mu Uganda naye n'agenda e Bulaaya yadda wano yadda wano ffenna tutegeera bwe kiri sebo wangi yadda wano kuba wano naye nga tubadde tuva kunona Keiza amuyita Musangoma yadda Musangoma kituufu naye tumulindeko lwe banamuzanga olubale afunye olubale ku mutwe nga n'amaaso takyalina. Kale tubadde tuva kunona wandisiryadde muleeni kakati Bulani Wako tujja mubalaga obudde bonna ye tumulina naye ali mugundi yabba mukyala mukalwasa ibula ubira ku bantu otumira ku Angel. Kale omukulu oyo y'omu ku baavaako embiranye ey'okuba nti Lwasa ne mukyala we baayawukana mbu lwakuba nti ate Lwasa naye alimu obuferefere yafera mukyala we buddoola ssebo n'amusuubiza n'omutwala e Bulaaya naye bakoma ku nnyonyi wano kwekubira ebifaananyi ku Ero Beach. Lwasa agamba yalaba omukyala nga natuukaganye na mutindo gw'e Bulaaya kwe kumuleka. Lwasa alimba jasi yali
yekwata ku bisubi naye nga bannange Judith adi yetuva mukima manager apo byonna abikoze niwa soko tunuze ku manager apo abantu bagambe uno manager apo oli otya sajanyirira bulungi nnyo mvuka mutaka sente wekali manager apo leta wanisema yoyo asimailo keko taina buzibu sebo tata oli otya abantu bagambe si eyo yagala tubuzabuza abantu abagambe ko bajagamba Judith adi kati yakola ne buli kigambo kyowulidde ku channel eno bigambo byoyo omukulu oyo ayina ne boy we uyo abalaba bitemu kumacha bonna abeerako wata kale yo yabyogedde